mu mateeka letters of administration oba probate zimala emyaka 2 ebiri bwezitujoka gumu 2 mu myaka 2 bakwetaaza nti myezi 6 okuva lwozifunye ogenda kola inventory. Inventory kitegeeza nti amabanja g'omugenzi n'ebyobugagga byo bikunganya obitwalire kooti ogambe nti okuva linafuna obuyinza mu myezi 2 bye bino byenkoze eki byenkoze era bye bino byenfunye. Yaleka abaana 8 abakyala 3 ebyapa 10 kino kyabula emmotoka 3 obikwata obikole ki obitwalire kooti ogigambe nti naye yalina n'amabanja lino ne lino ne lino ne lino mu myezi 6. Senga myezi 6 oba tokikoze oba omenye etteeka. Myezi 6 bwe giggwako oweebwa emyezi 12 omwaka gumu okubeera nga ebintu bino omaze obigaba. Nga maze obigabira buli ayina ofuna omulimu gwa administrator oba executor si kumanaginga si kubeera na bintu wabula kubigabira beneficiaries. Abaana bana omukaaga bye watuleetera myezi bwegiti n'ebyapa 10 n'ebibiri twagala mu mwaka gumu obeere nga amabanja ogasasudde nga n'abaana obawadde ebyapa bigenze mannya gaabwe. Bw'oba tokikoze mu myezi 12 oyongerwayo emyezi emirala 12 gy'emyaka 2 emyezi 24. Bw'oba nga myezi 24 tokikoze letters of administration oba probate nga zisazibwamu automatically ate tokkirizibwa kuddamu zifuna oba ze-extendinga okujjako nga ba beneficiaries bonna abaana 6 bonna ne nnamwandu bakkiriza nti nno ono ayina ekyamulobera yali mulwadde waliwo ebintu bye tubadde tukyalwanirira mu kooti ebadde bimusumbu ebyapa bibadde byabula kakati kooti tukukkiriza ofuna consent from all the beneficiaries ne baga tumukkiriza kooti etuyambe mu ngeri emyezi emirala 6 oba omwaka gumu amalirize okugaba estate. Tegedde bulungi kisobola okusukka emyaka 5 kubanda waliwo ababeera nazo myaka 10 2 luli kibaddewo naye amateeka ne gagamba nti abo bonna ababadde nazo tubawadde obudde naye okutuuka mu gwokusatu ogw'omwaka 2025 we gutuukira nga zonna ziweddewo. Kaakati yenna abadde ne letters ezaagabibwa mu 8 7 6 5 zigenda kubeera ntuufu mpaka mu mwaka guno omwezi ogwokusatu zonna zibeere cancelled. Kati ezaddako zonna ng'etteeka limaze okufuluma 2020 zigenda kubeera nga ziggwako oluvannyuma lwa myaka 2. Tekuli extension. Extension ekolebwa ng'ofunye consent from all the beneficiaries of the estate. Bwe bagaana okwongeza ekisanja nga zikaddiwa ate toddamu kubeera administrator kubanga oba olemereddwa.